Bwe nakuweereza, nkuteereddeko ku message awo ku ssimu nga bwe nkoze. Mbadde nsaba mbate. Omanyi ggwe baŋŋamba si kirungi mukazi kubalamu ssente ng'omusajja azikuwadde, ezizo zakubalamu. Ngende lumu. Tujja kuddamu. Ah, yaani ono omuwala temwerabira jaketi, twabonaabona nnyo nnyo ne gundi ne reactions ze taamu ewedde, so I beg to leave. Ndindamu. Yes. Kenkufunye kati sijja kudda. Lindamu. One appointment yange. Owuliriza sente mmeka? Nga tannagiconfirminga. Ssebo mukama. Namugambye agiteekeko nga budde bukya. Wangi? Zino sente mmeka zoweereza? Ziri 2.5. Ogenda weereza endala enje? Hmm? Ogenda weereza endala? Ate lwaki mba nzaawulamu wemba mbadde nzirina? Tolina oba oganye? Lisiti nakwadde eriko sente mmeka? Nkuwadde zenina ng'omuntu omukulu. Temaate mulabe nga sente zifiitinga mu lisiti ezo and Nedda, kirabika lisiti mukazi wo bwe nagikuweereza yagyeditinze. Totandika kugenda mu bintu bya kisiru. Lisiti yabaddeko sente meka gye walabye? Wampadde lisiti. Ng'eriko sente meka? Eriko total ya sente meka? Kwadezaale 4.5 miliyoni. Badde manyi omanyi mukazi wo si mmere. Ku miliyoni 4. Olowooza ye yakusookako agikwata n'agyeditinga oyo omukazi? Nkugambye, nkuwadde sente ezo zeziriwo, so kozesa tema sente ezo. Webale nnyo, nkifunye bulungi nti wagifunye nga namba. Gundi oyo gavumenti yatandise okuconsideringa booti oyo, so you need to make sure that abaana babeera ku ssomero by Sunday, betegekera ebibuuzo. Sagala tekudda mu bintu. Lisiti ya 4.5 miliyoni. 4.5, ompadde 2.5. 2 miliyoni ŋŋenda zijjawa? Kugambye temaatema eziriwo. Ntemeteme ki nga nange lisiti nabikuwadde nti ntaddeko dazini z'ebitabo 10, ntaddeko uniform y'omwana, esweta y'omwana, engatto omulenzi zimunyiga, buli kimu nakikutemetemedde. Kati kiriwa kyemba nnyigiriza? Muddizeyo mu ngatto ezitamutuuka omulenzi aziwalule? Genda oddeyo ku lisiti yo olabe biki ebisoboka, ebitasoboka. Tewali era ebitasoboka saabitaddeko. Olabako firiigi? Tetudda kusomera nsabye firiigi. Olabako ngoye za Krisimansi? Mbunene n'ebiteeteeyi bya Krisimansi nabisa, buli ekiriko kiri vital. Kale ne sente ziriwo, tugenda kukola tutya? Yiiya abaana, sinze yabeezaalamu. Kambuuze, gwe wakola gwakuza, tolina ku ssente yadde? Nina. Waddeko 2.5. Nina. Gattako 2. Sirina, nze sirina. Nange sente. Sirina. Kati tebagenda kuddayo. Abagenda kuddayo oba mpukwata sente zange ozimpe. Anti nabo Sola mbakuweereza. Nozirikoolinga wano. Nabo mbakuwa. Actually bampeereze. Bampe, kanzijeko sente zange oba mpe nze. Nze nagamba oyo omukazi talira baana bange. Kati salawa nti haso togenda kubeerawo ng'otagala butagazi. Omukazi Bampe, ngenda bakuwa sola. Kulwokubanga school fees abaana bagende ewa mujja wange. Kati kwata sente zenkwadde, genda otekenkanye. Wabula tonyombesa, tonyombesa. Buli saa nekusaba sente n'ozitema, n'ozitema, n'ozitema. Njagala sente. Kugambye kwata miliyoni 4 2.5 zenkuwadde, zitemeeteme ku lisiti kuno kuliko ebintu. Era ngenda genda mbatuuze. Byenkakasa. Nkwate 50,000 mwe tuba tugula ebintu, bagambe kitamwe teyaweereza sente, yaweereza 50. Kati abaganda bamwe basomera amasomero gali international, ate bo balina kye bataabawadde. Kasa be bakulu bategeera oli candidate, oli wa P5, bategeera ngenda bibagamba. Kakambuuze, omumukanulira amaaso nga akagundi bakwatidde ku mutego, kyogamba sente zo tezisobola kumala baana kugenda kusomero nga basanyufu? Tezisobola. Amaweke bagaseera, ebinyibwa babiseera, buli kimu kyalinnya ebbeeyi. Kambuze, okola mulimu ki? Tunda bizigo. Kwaki tobireka? Kati nkola ekinzi? Kubanga omanyi waliwo wobeera awo, nsasula ennyumba y'abaana bwe gyesisulamu. Abaana bange nze abeezaalamu, kale bange, naye nze abeezaalamu, tebalina kitaabwe. Ngula emmere gyesigenda kulya gwogeejuukidde, naye okimanyi nti nno ebyo byonna byonna nga wobitaddeko byonna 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 ebimu tobigula. Ogenda ne weerabira nti abaana boogulira ebintu ate bantu bakulu. Ate bw'omala okwawula, ate bo tobagamba nti njawudde, kubanga munawe oyagala kukuuma ekitiibwa kyo. Ne nange olumu time natwala obudde nembuuza ku baana nti watutte ki, naŋŋamba ebitabo tubitwala omulundi gumu omwaka, ne buli ttaamu obisaba. Leero sente Mbitereka ewaka waba byetaaze leero kusaba bankubira. Binkuttemu, nkuwadde 2.5 miliyoni. Omuntu omugezi kyeyandigambye kati balance waddi n'ogenda n'osooka ogula ebintu ate sinomanja balance g'ogenda okulya obuli nene sente z'ogenda okukuba ez'enjawulo ozindegeddeko ebicwa ne sikini yeereeze emisuwa gyonna gyereeze. Lwakuba mwe abasajja tusirika tubanga abasiru, sente ozikuba enjawulo, ozikuba enjawulo ate n'ozimanjiza ku pisito. Anti era oba tojja zimpa. Omuntu yogera naye bulungi omugambe nti sente nzeetaaga, ne wena wena naawe oyingizaamu omukazi okoze eki kale obadde oyingiza waaki? Okakasa ddala asobola okukwata ku lisiti bamanyi ne bwefaanagana. Wandifunye n'abaana, wandifunye omulimu abaana n'otabafuula bizinensi. Kojja maliriza ngenda tandika okwesasulira school fees nga muteekayo mu bbanka, nfune omwana agende mu kikuba nshoppingire. Era oyo omukazi ago amagezi yeyagakuwadde. Gwewatamiira mukazi, buli kimu mukazi, buli kimu mukazi, akulemeseza n'ofuna omusajja kubanga oli omukazi. Yeyagakuwadde. Nenze abaana ebintu babyetaaga. Tebalina kye beetaaga naye mutima okimanyi. Baagala rimu, beetaaga enjeyo, beetaaga babudi waya, simaa biki. Babudi waya mu Luganda kye ki? Yeseŋŋenge. Lwaki? Kusomero bamwetaaga. Bakozi bamukozesa eki? Kusiba fensi y'essomero. Ekisingo kyensinga okwagala ko kino kimu nti mukwagala okubba ate obbanga baana ba ssomero otuuse n'okukwata ebintu ebimu ebitaliiyo obitaddeko nga item. Kati osmosis yaki? Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe kati wuliriza.